Mwebale kwe kumira kwe Ugandan lifestyle. Amanya nze Segawa Morishid. Na tera, akumurundi guneno, era tuachimye mwanyinafe. Onono, nga tuabade tuina mutu ala 40. 40 ndoza mumanyiyo. Nono, nga abayo batoro. Bwe tutyo, tuatuse chisawe chenyo nyentebe. Wano tuabade tuegatiduako muganda we, kosane mukwano gwe na mutabani we omuto ali mu saati enjeru okusobola mukima ennyonyi yabadde direinze muko nete kyatulemeseza kulinda era twamulindidde ddala oluvannyuma navaayo era ne bamwaniriza mu ssanyu epitirifu. Nga wamanyi munange wadde abadde Saudi Arabia omukyalo ono yali waddiini nnyo era nga ne kati akyali waddiini nnyo yatusabye n'agamba nti nga sinnatuuka 40 nandiyagadde nsooke ndabe ku jjajja wange era wano twamututte butereevu mu kigo jjajjaawe gy'abadde awangalira anti musista. Era wano basobodde okubanga batugabula ekijjulo kye twalidde oluvannyuma ne tumuwolekeza embuya ng'eno gye yabadde ateekeddwa okusula oluvannyuma ku makya tumuwolekeze effort. Munnange bwe butyo olwakedde naffe ne tusalawo tweteeke mu ddene tugende tukime muganda waffe ate tumutwale
gy'abadde ateekeddwa okubeera. Okutambula ekiro sometimes si kirungi, naye wabeerawo option osobola okugenda n'eyo. Bwe tutyo twasobodde okweteeka mu ddene ne twolekera 40. Wano twayise ku byalo oba mu district nnyingi nnyo. Twayise ekyegeegwa, ekyenjojo, okutuukira ddala e Fort eno gye twabadde tuteekeddwa okumutuusiza. Newankubadde nti ebisiriko bibeera bingi, obubenje n'ebirala, tusigala twebaza Katonda olutukuuma nga tuli balamu okusobola okutuusa abantu baffe mu bitiibwa, mu ssanyu eppitirivu. Mwattu, njagala otuule weetegereze program olugendo lw'ekyeyo olunaku olwaleero, ofunemu ekyokuyiga, naye wenna ali eyo nga mbutuufu onyumiddwa ng'era osanyuse ng'ogamba nti nange lifestyle gye njagala enkomyewo. Ky'oba omanya nti ofe eno ekyaliwo ddala, teri gye tutasobola kutuuka we liba ggwanga lya Uganda. Tusobola okutuuka era twewaayo kuwaayo obudde eri baganda baffe, eri bannyinaze, nabo bamanye nti mu ggwanga lya Uganda waliyo abantu ababafaako, waliyo abantu ababaagala. Bwe tutyo twatuuse obudde nga bukutte mu bufunze, obudde nga bwa kiro. Naye bwe weetegereza ennyumba eyo mwattu, nja kugamba ago kuliko amaanyi g'omukyalo ono, amaanyi g'ekyeyo newankubadde nti tennaba kuggwa. Kale njagala munneegatteko nga tuwuliriza emboozi ey'omukyala, then n'oluvannyuma ofunemu ekyokuyiga, naawe gwe bina binaali eyo nga wandiyagadde okusala ku weight, okendeza ku mugejjo, okuva ku kiro z'olina okutuukira ddala ku ezo z'oyagala, tukisobolera ddala ng'oyita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Ennamba eyo ku screen awo weeri, twegatteko tusobole okutuusa n'okuwonya obulwadde. Kale nze Segawa Mulishidi. Mukulikeyo bannange. Kale wano tuliwa. Wano tuliwa district 40. Iwaki gwe katundu karoki? Kibiito. Kibiito 40 Kibiito. Nga ndabayo eri omusajja alinze ayagala ki? Nabadde baze kukusindika. Ettaka nga liseerera bannange. Mama. Yeah,
Ori kuyugana na lifestyle amanya nzise gaba muri shinde mwabale kulaba kosano okugoberera embozo nazo nazitubira tubateteddeyo natera tutambudde akagendo sikawala nnyo kubanga tuli waneno mu district ye Fort ku kyalo Kabale zili kilomita nga zili ndoza kilomita bameka simanyiwo naye jetusinkanye ku airport era tusobodde okubanga tumuletera ddala wano mu maka waka era ndoza tukidde mu mpewo ng'emufuuwa naye
ngere giya bade yamanyire bugumu ajage na manyira mpora mpora siwe kiri bweshi amanyaga fisoko buzuko batulaba ne bolese yeyo abatulaba amanna balaba Uganda lifestyle balamusiza po nyo baganda bange banyinaze mwana basigaddeyo amanya Zanga manyi komu magi buli wa muge nkozesa komu magi kiriya that is WhatsApp byonna Twitter Facebook I mean social media yonna TikTok yonna muri mu byesikozesa nayo we nkozesa gebo okay obadde mugwanga ki Saudi Arabia Madina Rwachi wasaze uno gambo why ekimala kanzirika sasa zeo nti kwe ya gali jana ina marako contract yangi ngira nino kuda okay nebwe na marako contract sasa ula kudira banyongera muke miezi katonda wabu inza nti na jona jimaze kira niko mabu amin tula wabasi inga wada wasi uuse nguzi ucha nana fena tufana gana hey mwela mwali na gamu nao mgongo gunuma bango zese zanyo fena kwetuli nange gunuma bambi wegumia kubawe dandaburu tolu kuba ngola goli mulamu linga keprodigi erande mulamu kuba antusi ok kare inyumba joba demu ya bantu wameka bonna wamu na kare nasanga mu mukaga nanze ndi wa musanvu okay katinga bo bamanyi bo bulirunaku babera bazimba beyongera ko abachaza bachaza naye kati aha kati we mviriddeyo babadde musanvu manana onda ndoza bali mu 10 na omukazi omwaza arabalongo buliruza somo bakamwana bali babiri bali maka ganja oloba mu nyumba emu era babeerawo tebabeerawo nti webasula naye nga bo kukyalo okwabo tekukkoma obukote buli yeeyo naye teriiyo buko kuba bo bewasaamu bokka kati webayongerako ennamba eyo tewekyanga mukono ga nange ennamba yeyongedde obungi sijja basobola sekyanga kuba kye naliko nali nkyagala ng'ate era saagala kukyusa Kugawali wade wa kuhisa bulonji? Bade wa mpisa bulonji, bade wa mpisa bubina inga neba za katonati nze nasobo dofa yunga ndimulami. Katisoko wa advice wa mtu inaine inari ya umuchiyumba. Umwalabu wa mvu gole de, umwalabu wa mvu mye, auli ya vimutami. Chicha ino kwe sigama kwa kuguma. Kusaba. Hei. Nse chemanyi kati kusawa yono eyo jetuli era baganda bange mwenna teri yo wachikacho teri yo mukwano gwo obalangira ati nedda sikulanga ngamba byetumanyi kuba bonna babemanyi bange hey. Nti gogendo gendo dukire kwa mu government yo wayi mama mvumye kino baba banko ze kino wabulo olina okwesabira eri teri bakitaabwe Teri era abo betusanga be bababa. Banyi na zete baliyo. Sibala wanga kumvudeyo nga sibala wanga kum. Hey. Okay. Kati olina okwesabira Katonda ona akukumira mu eyo embeera. Kuba mulimu abakubwa. Mulimu abatasasulwa. Naye bw'osanga oli nga akusasula bulungi. Nga akuwa emmere. Tebakukubye. Oguma n'okola. Kati kakati. Ochukubi ya miaka ebiri. Ne miezi ejigwamu. Gwenga gwe. Olunaku lubadde lukyanga okwasaganya mirimu ki. Niruzi bango okola biki. Emirimu gyonna egyawaka. Ng'oggyeko okufumba. Badde sifumba mmere. Naye ate obedde ndaba waneeno ogabula bulungi nga n'okufumba olaga. Era ngabula byaffe byemmanyi byenaleka wano. Ng'era mbemanyi n'obifumba. Naye eri mbadde sifumba. Ngomuchala ya fumbe, mele ila ya tufumbe ila fena. Mpulita baga mchere jeguli mungi, chije chiti anti goba de tukufumba. Mchere nkuku. Ngerando zanti mama ye yalinga
ayagala akole ki afumbire famile ye nga ngawe danedde bwe yali akola naye nga bisigadde nza abikola okay kati kakati mulabaawo atandika okufumbira famile engabanya ngabutulifenna impulira nti mwe tebabakkiriza kuliira ku lujjuliro kya bulijjo ne wane Uganda omukozi tosobola tula ku dining ne mukamaawo gwe toba muntu oba muntu naye era mubeera ko separate kuba tosobola kugamba nti mukama waze n'atuula wano ku dining na ugenda aleta essuwaani yo tuule wano oba omukozi ojja tuula saidi eyo ne mukamawo n'atuula wano nga muntu naye bw'aba oli nga kubeera ne wano we bali nga ye empisa ze nazo ziringa zine ez'abaana ababadinka be tubaddemu otuula eyo manju n'oliira eyo abadinka tebabeeri Sudani lyeryo erinnya lye tubayita gwe oyogera bwoti abalita baba bakitegeera baba bakitegeera bannange bannaye bawanvu badde manyi baba bulabulabugavu okay mbulira okuboggola n'okayuuka gwe obadde wakinogera ddagala ki kukayuuka okuboggoka byonna kale mbadde nabimanyira mu kusooka byasooka ne binkaluubirizaamu ngera buli lwaboggoka kati mbadde nina baba nga baba ye aboggoka ayinza okuboggoka n'ogamba leero ayinza oba nyinza n'obutasulawo waneeno naye nebaza Katonda nti abadde aboggoka ate ye mwenyini n'amala ne yezza mpola baba aboggoka osobola omufeesinga bagamba tebabakkiriza nze mbadde mbeera nabo bonna era ne bwaba nga afumba nti ye yagenda otufumbira nga nze abeeramu mufumbira wangambe dda omukyala ye yali afumba bombi omuwalabukale yali afumbira famile ye nga sinza omukozi omusajja kati aba afumba biki emmere myaka sali gy'amaze mu nsi tamanyi nafumba kyayi mugalu oŋŋamba otya nti omusajja we yabadde afumba ffe bonna badde bafumba era mama bwaba omulwadde nga baba afumba bwaba taguze mu restaurant okay kati awo nkulaba tolina lunaku we lwatuuka n'ogamba mu butuufu embeera eriwo ng'ennyize emukko wansooka eneekoneka eyugi kuba bibaamu munnange lwatuuka kale nga era saagala kwekoonako eyo nga bw'ogambye saagala byakudda ne njagala ngezeeko njogereko ne baajenti bange abantwala benayitiramu nga mbitandikako tebanyamba era gwe nasookerako yangamba wali waliwo ebireekaana ne kati tavangawo wakyaleekaana myaka ebiri ekomera kyekintu omuntu w'atava kati ndowooza abo we bali waleekaana buli kaseera waddamu n'omugezaako ng'avudde wala ebiri ebikaolwe n'addamu essimu teyakwata naye nga yaliko online bambi kati nenziramu ne ngamba omulala era naye nga mugamba ekizibu kyekimu kuba nali mulwadde nga njagala abaconnecting enoono ow'e Saudi asobole okwogera ne bakama bange banguliza eddagala naye yangamba ekintu kyekimu waali waleekaana ajja kunkubira baali bakola mu bbaala kati kyesimanyi kuba nze navaayo nga balina zi office naye nga newagamba nti nno nindaako nva ewali ebireekaana ne kati tebavangawo kati eddagala mbadde mmanyi awo famire gy'obaamu yeba entitled okujjanjaba ate office gy'okubira nze abange kale ku kyeddagala babadde bazibu era nga ne bwebagamba nti ndi mulwadde panada abadde abeerawo mu bungi nga mulamu tanaggwako basooka ne bampa kale ebiweddeko naera namala nenzirayo mabega ne ngamba oba mama teyakitegeera anti nkuleetera kuba mama lwe yalimpa omugongo gwe gwali gunnuma ku ssaawa eyo we yalimpa era nali bubi nnyo nemmirako kapiso kati enkeera nga ngenda kuddamu mmireko neŋgamba naye kansooke ndaba eddagala ogenda oddiraba nga lyaggwako dda saakaayana era saakimugamba kati enkeera naye nempulira ng'akaaba omugongo ye bbawe namutwalirawo ku ofiisi kati bwe yamutwala ku ofiisi enkeera era olunaku olulala lwokusatu nenzuukuka nga bukyali ne ngamba nawulidde mama akaaba omugongo ate nange omugongo gwe gunnuma kati eddagala lyampadde effu kati nali ntambula nga ngenda kukola nyingira mu ffumbiro
nga nsanga eddagala eririe lye baamuguliza ku ddwaliro yaze nalyo nga ate lifaanagana n'eryange lyampadde era nali mizeeko akaweke kamu nange kye nakola nga nkwata ku lirye eririe nditoolako muteerako lino kuba naye yali amizeeko kamu atugambye lyalifu oyagala kutta yes, muno kuba ye yali alimpadde anaye kifiringe mu atenze manyi nze nange najjako eriramu nendekako erifu nemmire era nembaako ku kale kaleko awo kwe kuwona aba ofiisi n'osooka obavaako awo nembeesonyiwamukko kati twamala era akaseera kaali katono nnyo kuba emirimu gyali mingi neguddamu era bwe gwaddamu nakozesa ezempeke kuba saazimalaawo negukendeera olwamala nemugamba nanfunirayo ekisipi nangamba weesibe omere n'eri eddagala kati kyesimanyi lyeri erifu lye namuwa yalimira oba yawona naye naaleeka kyesi ekyo sikimanyi kati ne tubeerawo awo bwe tutyo paka kati era ng'oyo era ndi mulwadde neewulira nga ndi mulwadde naye nga sitawana bagamba kubeera manyi teriiyo ddagala teriiyo buyambi kuba mbadde ngezaako luli lwenfuna ekizibu nga nkubira bana abadokita abeeno bempuliziganya nabo olulimi nga mbannyonnyola olumala nga bansindikira eddagala ku WhatsApp nga mmala mugamba maama eddagala li lino lye njagala ng'akubuuza ani yali kuwandiikidde waliggyewa nga mugamba dokita ng'agamba wane Saudi teririiwo otegedde otya nti wano weeriri nga mugamba gye riri kubeera abaana abalala balikozesa ng'agamba teririiwo ogenda mmuwakanya tosobola nga nsirika kati lweyandaga eyembeera emirundi egiwera ng'era mpisamu eyembeera nemala ne ngamba kamwesonyiwe awo ng'ekiseera kigendedde ebbanga ligenda likendeera ne mwesonyiwa kati luli lwe mbadde ndwala nga manyi waateeka bokisi y'eddagala kasitampulira nga nina ekinnuma nga manyi eddagala lye nsobola okukozesa nga painikira nga ngenda mu bokisi nga nkyekingamu empeke nga namu nga mmera nambeererawo kwoya kati mainly kusoomoozebwa ki gwe ng'omuntu ng'oggyeeko ekyo kubadde otera osanga okusoomoozebwa kwa mirundi mingi naye byonna byonna bibadde bitera okunsoomooza naye nze kibadde kiŋŋumya kiri eki kimu nga mmanyi nti ekiseera kyonna ŋŋenda kukola ki ŋŋenda kumaliriza nkomewo naye ng'ebinsoomooza bibadde bingi kati nga buli olowooza nti bannange nina okudda eka ng'okola mbadde sirowooza nti nina okudda eka luli lwe mbadde ndowooza nti kati nina kye njagala oluusi ng'akuboggoledde nnyonyonyonyo ng'omwezi guli makati ate nga oyagala ssente ezo omwezi gugweko okole ki ozifune awo nga nyiigamu ng'omuntu sigenda munyiigirawo nti mukabire mu maaso mbw akole ki kimulume naye nga era mbadde nyiigamukko nenfuna wenzikakaniza obusungu bwange nemala nembita kati gwenga omuntu mu nyumba omwo mwobadde bintu ki b'osinzirako n'ogamba mutuufu boosi wange bino yanyambako era mutuufu nina kye nabifunamu byonna mu bantu be mbaddemu abo omukyala n'omwami bonna babadde bantu balungi ku saidi yange era nga nvuddeyo nti balungi babi ate balungi ate kyenjizeemu nti omuwalabu ye asiima leeti tagenda kukusiimirawo ng'oli awo mu kukola nti weebala okoze bulungi wabula muwalabu lwelukedde nti kati ŋŋenda akulaga mukko kukayisa nti gwe mwennyini weerabiraku ku engeri gyakuyisaamu ng'olaba nti kati maama ebintu byaddampisaamu emabega kati akyusizaamu kuba ŋŋenda naawe bakyusizaamukko bakyusaamukko naye ate ku gino emyezi gye bannyongeramu ne baŋŋamba nina okusasula inkama ate awo omukazi abadde afuuse ekizibu nkama byebiki eringa ndagamuntu ya wano mbadde bateekateeka kulonda tubeera nayo kati nga ndagamuntu gye tukozesa uganda adde mmanyi nti obadde oyagala kufuna ndagamuntu weebeereremu kati kaakati mbalaba osimbula okuva mu ggwanga erya uganda mbeera ki eyakuwaliriza byali bingi nga byenneegomba teera byenjagala kwebyo nafunako ebimu ebimu sibifunye naye
Alhamdulillah, inshallah. Inshallah. Bija kujja. Nyinzo bifuna. Nkulaba. Mhm. We nkutunira bwenti ndaba nze nawe twaukana ko necessary. Mhm. Tuli bazadde. Mm-hmm. Abana oyina yoko. Nina abana babiri. Mhm. Mm. Babiri. Mhm. Otandika butandisi. Mpa bameka. Ndabo otandi bakusana nayo otandika butandisi. Nkomye. Olugendo nga lukyali luwavu. Okay. Mhm. Kokomye. Mhm. Mm, ebintu byakatota bizimu. Mm. Ekyo tukyogera. Mm-hmm. Mm-hmm. Katika kati. Aha, osimbula okugenda. Mm. Embeere ebeera waawo. Obaleka. Yana baleka. Wasinziira oba wagenda ofudde wa. Waveno 40. Nali Kampala naye. Okubigwa bako ebyokugenda nali Kampala. Okay. Naye. No, nga sina bagenda najja keno. Mm. Najja kene na kuzalinga bili. Okay. Ne bampita ku office nga otugenda. Mm. Nenzira nainga okutandika bigo bako byonna byonna nali Kampala. Okay. Eno najja kwegamba kyalingango kubasibula. Mm. Kuba bali batulalise ku office nti obudde bonna mugenda. Mm. Mm. Nsoko gama nga nesibule. Najja nga nze manyi tebana bakumpita kati. Mm. Nali nakamala wenna ku bili. Lwali lumundoza. Mm. Neba nkubira simu ku office nti enkeera jangu. Okay. Che chakujide mu ndowooza yo ngomaze okufuna ticket ekoma we Uganda. Abasinga babera mukutya. Oli naberawo ngo n'olusitalia tanywa ira likirira kyagendo sange Uganda. Mu kitya. Muli aga munnange. Badde Uganda nga nina bye mpulani nga mu mpola mpola bannabisanga. Bannange kino oba kino wani. Mbira chie wade huku saidi. Mbira lete sina chene gali ikirija. Mm. Okay. Katika wakati, kuenga kweche yoche nyumiriza amuchi. Bianali njaga lirimu kwebio nabifuna. Nera. Mm. Nibisina funa andi mugumu nti njabifuna. Nainga nze biange bia nagenda nabiyo nga njaga le. Mm. Bia nagendo kukule lirimu. Okay. Mbifunyeko ya desina biraba. Mm. Na ndi mugumu nti webili. Hey, you know who kills a motima? Mm. Back up and to be webers. I was about to cope a little. Golukuche, good jig about Sumba, Kubanji Manum to Inzo Kumi that said. Ah, quivers, our basoka, the lady and soka quivers, a mam. Ziza Kobaganda bank, Bonanzing a synagogue so so day. Mm. Bonakale, Gabo told you one of Baba Noble Naira band to bank. Mm. Mm, bonna mbebaza. Nguso nze lifete tulimu, tuli bantu bo. Nga nkoze bwenti. Nango ntwaliramu bonna. Mwenna kuba nawe era watutuusizza bulungi. Nonteeka mu listi omuli sali. Mwenna. Omuntu omukulu ye mukadde. Mm. Ja, anti yabakulembera mwenna. Mukadde asinga omuntu omunene. Mm-mm. Mm. Kale, katika kati, abo bakubereddewo ku kyeyo. Tumina kumuna emikwano jo. Jivera yeyo. Emikwano. Mbaji kulinzi. Na venganda chimanyi bachariyo. Emikwano na venganda vana bachariyo. Hmm. Wabula anga sinaba tumira kira amba sababu gumi inkiriza. Bagu. Baso volo guma. Hmm. Hmm. Mwena basigadeyo baganda wangi. Mugume. Hmm. Waliyo muto wangi. Waliyo mkwano wangi. Hmm. Hmm. Kati abo nga bavuddeko waliyo mukwano gwange era nze namufulanga sister wange. Mm. Grace. Mm. Waliyo sister wange muto era muto wange Rema. Okay. Mm. Waliyo bani abalala mungambe Rema kujaliyo yo mumazilize Brian. Waliyo kale oyo mutabani waffe. Mm. Alikata Brian. Mm. Waliyo bani? Joy Peace mkwano. Kale mkwano jange jone jiriyo. Musizaba walabu. Mm. Mwena mba tumedeko ila mba galiza bisenga. Nadala antumirako. Mkwano jange nga bwetu agenda kuva mprovyo. Ngera tuwali tukulemberwa Jihani. Namata Jihani nga ye chairman wafe. Chairperson wafe. Mu grupu ya fenga bwetu asimbula ku provio. Erungu jamwe namba agaliza bisenga.
mugume mujja kiwangula waliwo abalini wenga namwe mbasabira mumaleko bulungi obadde oteekateeka okukomawo Uganda gwenga gwe kintu kyo kyobadde weesunga okulabako era abantu bange bonna nga sisosodde nti mwana baani bonna akamere nga tebeesunga tezina mmere gye mbadde neesunga eriyo nayo nobadde ogirya emmere mbadde njirya naye nga nze ekizibu kyange si mmere ekizibu kyange zaali ssente kuba emmere era nali ndya omuceere tugulya obumonde mbadde mbulya omusere bisinga mbadde neefumbira kye njagala okuleka amatooke era nago nkomyeyo ndi mugumu nti nja kulya mu byoyogedde olina ekintu kyoyogedde nekyengenda ku mutwe ogambye ekizibu kyo zaali ssente awo wenyini wenyini njagala ogatteka ekigambo kyo ku muntu agenda ku kyeyo naye ng'alaba omukwano agulese emabega era mu butuufu agenda firwa kinene n'asigala nga omutima guli eno naye ng'eri yagenda kukola ssente n'asindika mwatolosi n'akomawo nga baziridde baako kyogattako ku bantu abo oyo naye musabira Katonda amusaasire kuba buli omu abeera n'endowooza ye oli ayinza okuleka eno musajja we ne bazadde bange webali naye nga ye alaba musajja we amusingira omuzadde kati ate n'atamanya nti omusajja oyo abeera amubalako ssente oluusi ndaba abalala bazisindikira n'abatabazadde mu baana naye nga ye gwe yeesiga ate olumala akomawo n'asanga omusajja yawasa ngera kyaggwa omuntu okusirika omuntu gwatalinamu mwana abantu balabuka kati tebakyabikola era obiraba bulijjo naye nga kiva ku mutima nti kyenjagala oli mubeeramu n'omuntu we gwagamba nti gundi ajja okunkolera kyenjagala tosobola mumukaka kyalina okukola kujjako basabira Katonda abayambe ssente zaabwe babeere nga bazisanga bazifunemu ebyo bye basuubira amiina ono ali waneno ku mukono gwange nga mulaba awuliriza nnyo ye mutoowo oyo muto wange ye maama w'abaana waliwo n'ono naye kati oyo ye yasinga kuba maama w'oyo ate mbadde mmanyi oli omwana wwo wange kati gwe bwe tubadde wano towulidde wali ng'ayita nnyina nti maama soodawo ng'amuterekeddeko sooda taterekedde nze aterekedde nnyina w'oyo maama watandika ddi ozzaala abaana batali bawo lwokuba nti abakuzizza bakuze naye ategeera oluganda obakuba amanyi luzungu ategeera lutoolo lwogere ate obunyeewo kati waliwo n'ono naye era ye maama waabwe ogera muvunya yalla ebitabitidira vunula maama yalla tikiri hello yalla okimanyi kye kitegeeza yangwa si kye kitegeeza kati olaba byokuvunula bikulemye kizanga obadde ogenda dya zaabwerere kati kakati omukyalo ono gwe abadde nga maama w'aba abaana ndaba ku myaka gy'emito obuvunaanyizibwa okuma atyo buteekinga era ng'alina abamukwatirako tabadde yeka ng'ate mu butuufu tomanyi na bulumi bwa leeba tabadde yeka naye tamanyi luganda bonna tebamanyi luganda baluwulira naye ng'okulwogera nedda kitegeeza dda byenjogera byonaawulira bawulira bonna ne bali bonna bonna bawulira naye ng'okwogera kwatula kwegamba tulina kukozesa luzungu kyekyo kakale kati ndowooza tusiibula mwebale tuleeta mbeebaza tukaaba nnonno okukaaba ng'akabira nyinza okujjukira sali byakuyisizza munoogaaba n'omuwalabu sikyamujjukira kati empewo yakufuuyeeko dde yeewaka n'owulira nga mu butuufu oli fresh yaweddedde kale siibula omuwalabu
Mwala buwangiru kubanti tabitegira kubando ozera takufanga nako. Na ila mwagala nyo mama ila ngenda mumi isinga. Kubatu wade tutu walagana tuwevu mana inga. Ah, tete kadawe. Go kufuma bosi wo. Tuwade tuwevu mana. Obo mvuma muruganda biata tegira. Iyo ranga tuwagira muruzongo ruganda ruawo. Ulabawo kunyiziza. Anti agenda nakubogolera no gamba chichi oba mu ninache mukoze kati nawo kumudamu obogoka olwo musala gogo bagendo tema anti ansala ngako musala anti mubogoledde ola olusa mulimu lwa dantu manga ndaba nkoye nga gamba sira sanga yangwe abategeza nganze mugamba nakoye danga ntulao iya te ugwe wangame twali wagenda kolo manyen nakuyo. Hati kati ebyo byonna bibadde bijiramu. Era ne bwotuula nga gwe omukozi nti nagenda kola nze mbadde manyi kiki kye njagala. Era sola tuula mala w'eddakiika nga muli mu maaso nti mama nakooye. Nange nsooka ne nzijjako ne mulaga nti nkooye. Naira ne mala ne nsituka ne ngenda ne nkola kyeyagambye. Kale. Ne ntumirako ne baba. Bambi abadde musajja mulungi wakisa. Abazi be tebasaga ku basajja baabwe muleke tumutumira. Fe tubadde tukwasiza wamu nga sibya kugamba fya maka simanyi musajja mukazi. Bineno. Naye nga abadde musajja nga mulungi. Kuba yabadde ansasula sente zange. Lwe natuukayo nze naŋŋamba tagenda kumpa sente zitereka mu nnyumba ye. Naŋŋamba agenda kunzigulirawo akawunti era yabadde yanzigulirawo akawunti. Eri mu ggwanga lyeri. Nga yansasula ne bwe mugamba nti njagala sindika enkya sente zange nga tankaluubiriza akugamba sente meka era nga mugamba akusindikira kwatira naye mwebaza era mutumirako kuba bonna ngenda ba misinga kyawedde tudda ku birala okumunikati nga neno magaba naye nkomawo sinedda kuba naleseeyo omulala ngaera saagala nakuddamu naye muna Uganda musoga era basoga bakoze. Ati bawulize. Banno eh? Ate nji sali abadde. Sali ebintu ebimu anti obimanyi. Oluvannyuma wajjako eddoboozi. Kyemmanyi era ne kati alijjeeko. Kale, entambula ebadde etya okuviira ddala ku kisaawe okutuuka olunaku olwaleero lwe tukutuusizza? Entambula yabadde mbi nnyo. Twatambudde bulungi kuba tetwafuna accident. Omusiza mbadde manyi yaffe yebadde mbi. Eyiyo ku oba eyakunyonyi. Eyiyo. Aye yebadde nnungi na wabula kye sisobola kwerabira kugamba bannanga aba baliyo. Okubeera awo nga weesiga omuntu gw'otamanyi mu kiyumba si kirungi. Kiki oba otegeeza? Okugamba nti olina omuntu gw'osanzeeyo oba waliwo akusanzeeyo naye gwe n'omulaba nti waggwanga ali oba mugenda kukwatagana olulimi n'omwemaliramu buli kimu ekyo kyo si kirungi kuba nze kyali kigenda kunnemesa okukola. Wasangayo ani? Nze saasangayo mu famire mwe nagenda nze nasooka okukolamu mu Uganda. Kyali kika kiramba kati wenviiriddeyo ndeseeyo abakozi balinga musanvu naye nga bonna bajjira ku nze. Era buli ajje wa mama n'amubuuza shagala wakola bulungi nga mugamba ye ndagirira office. Abamu ku abo baba mwenyine yabadde agenda ne ku office n'abasayiningayo kuba yamanyi we yanzija office nga yagimanyi. Naye kati bali lwe bajja bo ne baagala okufuuka baganzi oba okitegeera. Kati embeera era n'etabeera n'etayanguwa. Ne baagala okwessaawo mu buli kimu deyino mmo. Befula baino mu. Kati awo kwega engeri gye nalimu kali nti nze nina kye njagala. Ate sinnakituukako. Nalina okwesalako emikwano egyo. Nembeera nga ate nabo mbafuula baki bawalabo kubeera bali bo beefuula. Kati awo nembeera nga nze nemmanyi nze kati nze ndi mukozi. Bali mbalaba nga bakama nga bawalabo si bakama bange naye nga mbalaba nga bawalabo. Ate era babadde tebabeerawo awo nga bakyala bukyazi ne bakama baabo. Naye nga luli lwe bazze nze sibalaba nga Bannayuganda balaba nga Bawalabu. Kati yenna asigaddeyo bw'olaba omuntu nga omutima gwo ne gumwekengera muleke kola byakutwala.
Towe sawo. Aa, muleke. Okay. Kale. Ebigambo bibadde byamagezi okuva owa mwanyina fe era mubiwulidde. Andoza katumuleke asoka umule muko anoluvanyuma encha akwatirewe nkombe. Siwe chidi. Osoka kuumula. Ato umula nga tolina kyonna. Hey. So kola ekiriwo kyogenda nakyo. Okay. Kale awo si wabi. Ndowooza ffe tusiibudde katweyongereyo. Nze sega wamulishe. Mwebale kujja. Kale wabi.